Inside Story Uganda, real source of political updates. Anjogedde emyaka 20 kati womutuusiza sigaza stage age kutta baana be na mukazi we nga tabategedde abalabangamu ekisigaddeyo permanent madness mukube mumalirewo ddala kano ko bagenda kasa mutwe kakati ekyabujingo bujingo abadde anyamba era ajja kuwongeza bujingo. People don't know the genesis of bujingo's problem. Abantu bamunze baganti politics mukisa buli kyonna mukisa tugati ffe tuli bagezi nnyo naye twafuna omukisa oyinza okusanga omuntu nga talina magezi nze mbatunulya baba talina magezi nolaba minisita nga byayogera temuli tali informed tali ki naye nga he was at a right time at a right place at a right time. Kakati bujingo pulezidenti aba ali ku TV nalaba omuvubuka naye bujingo n'okwambala yambala bulungi ate ne figa agiina ne handisamunensi ekola kinene nnyo era bw'oba osoma terrorism bakuga nti buli lwolaba emizikiti eginyirira mu ggwanga nga girimu bamasheeka abanyirira abavubuka abato nga balina postcard they are likely to be cells of Al-Qaeda. A preacher must be attractive, a politician must be attractive. Akati president nalaba bujingo alina talent banne gye batalina. Bujingo can package politics and religion agatta byonna yabufuzi n'eddiini nga bipackage nti omulundi ogwo ekyokubiri bujingo ali daring bwe oba ova mu kyaki ye nga yayogedde ekintu ye tambendinga nakamulaba ku bintu ebyo bujingo bamuga nti yagambye nti gwolawe oyavuwalidde mu Kampala omuli abagagga omuli banka omuli kimu todda mu kyalo tuula wootudde ofe tebakitegeera n'abasiramu babaga nti beera mu kibuga muli chances ez'okufuna sente. That's what he was meaning. He was encouraging the people. Don't despair. Ekibuga kinnemye nze he must go to his home. Gwejja ogenda nga district mulenzi gwe n'omunooyo mwe mugenda ogenda nga district mugenda kufa nga sinafa ekyogonde bamalire kati lutalo tuli ku final battle mubakomyewo basokole musokole bwe obuyindi babakubirewo sajja bakakuba entwe bajasi sajja katulemeddeko genda osokole kitabo genda osokole abaana kakati bundi oyo yekyategeeza tu bujingo bamuga nti yayokeza Bible which was wrong. Bujingo bakyusa translation ya Bible ne bagiteekamu ebifu ne John yennyini mu Bible yagamba nti aliteeka ebikyamu mu Bible bali mu kyomuli omungi nnyo bagamba yayokeza Bible. He pointed out mwakijja because translation kakati kankubuuli abantu bonna abakatoliki baga nti Yosefu yali mubazi. Yosefu teyali mubazi. Ekigambo Necton bwe bali bakijja mu Luyudayo giteeka mu Greek baga nti mubazi was a designer. Okay, kyenjala tutunuulire. Yes. Kakati bujingo madazi zonna ezibaddewo bujingo kuba ebisinga obungi tubimanyi nti gwe olowooza what might have caused this because ekyo kyetwagala okumanya. I want to tell you I study tubuuza who benefits abadde alina abalabe ani ali likely to benefit ugaye nti bujingo obuzibu bwatandika Museveni kumulaba ku TV n'abaga nti I want to see that younger pastor. Bujingo bamutwale wa president mistake number 1 bujingo gye yakola Museveni yamugamba nkuweeki nze nalokoka gwe president nenzimbe kanisa yange nga gwe president ndi wano prominent gundi nti jangu olambule kanisa yange tuyisebe sente bafere ba State House kuzibbako. That was Bujingo's mistake. Buli ogende wa Museveni bamufera abo bakusasira sente bazifuna kusasira nafuna sente zifana bweziti anywedde enjaga bamulaba bazitekawo bafulu figa bakubi banjawulo mufere abo bonna ffe tugenda obbakiriyalinga bonna
Jenerali Kijana bonna kuyingira State House nga mulimu abantu nga 20 highly educated, highly committed. Si nepotism omwo mulimu n'abasenior mulimu n'abajinganga ebiwandiiko mu State House mulimu abasenior nga batasobola kuwandiika nga tasobola mu media batumenyanga go to them go and press get no akola amawulire amawulire ga intelligent people nga wafe gye bakanyuga andi Museveni bamuteekako pressure kakati Bujingo entalo z'abasumba zaali Bujingo teyasaba ssente Museveni agende wa Bujingo kanakalema n'olutwe lwako n'olutwe olwoka kamala kefuddako ekito omuntu yasiikanga sumbuusa mu kantini z'amagye abeera atya principal private secretary omuntu atalina masters mu accountancy abeera atya financial controller wa State House. Museveni ayonoonye ebintu kubanga ye alowooza mu simplicity alowooza mu loyalism abo babba oluba omuntu atasoma bba kubanga yamanyi nti ffe tuyagala tunagivuna waayi nja kukola mu gavumenti endala myezi ena nzeewo ebintu byange naye nga omukotanieddeemu kunyaalamu kakati ye gundi Museveni nga Kanakalema kagamba Bujingo tuli wano for a short time. The president is tired. Kagenda yeno olutwe lwako Bujingo nga kagamba sigwe president president ajja kumpita ngambe nti akoye Museveni yava kusanga munana mini Bujingo is happy ate Museveni yogola akutunulira bwati n'amanya nti you have a future purpose ziyampirira sente makerere era bwe yali agala okujja okukola mu State House nekyo kyavakola introducing him staff. I educated this son of mine. I now want him to work here. Not where you saw. Garinga nzenna mugano genda mu ssomero. Nzena kugana okusoma. Not where you saw yechika. Kagati. Museveni amuyita. Bamuyita. Abere chifu cerebral omukolo gwa mukolo. Oba yali force gundi birthday party oba yali. Pastor God yali amanyi okubba mu State House yali amanyi okubbayo nga buli kaseera yabba yasuma yabba Pastor God ngabba mubbi mufere ate oyo mufere nnyo musajja mufere Pastor God ne mukuba akatambi nadduka ne mukazi we balidukira mu America. Pastor God tekyamusanyula kakati Pastor Bujingo okubeera main celebrant wa General Moz omanyi kyekitegeza abali bemanyiyo nakano kasenyonga kawalutwetu efudde embe ya senyonga kabanga ebintu bya National Task Force nekagabe nako kakwatibwa funga muyizi kwati kasibe kasenyonga nekawayiriza bane wako obutemu ako nako siba embwa sibaga sio embwa ono Pastor Senyo atopledi kabanga ebintu bya task biri wakati yakabiranga abantu ngono bakalolo mama ebintu bya covid byabera ngali Pastor Senyo babikawa mbuka no wairesa nenkatuno olutwe lwako olutwe gwegwe bakwata ng'otigoti ng'omuwala mu nnyonyi mu America abawala abadduka batya njesimanya abazungu bati gwena oyogera mbantu Senyonga ovume banno kakande yakateekako ekkanisa okumanya akasajja kasiru abasajja bakafera ne bakaga nti kakande agenda ku kanisa egigaziya ko nga akamanyi nti ekkanisa bazigaziya kweyongera mu maaso kozi kakande azimba ekkanisa ya emwaliro 7 mulimu nagana amadaala elevators mulimu lifuti nali toilet za kakande zezinyoka Senyonga mu mutwe ate kayina na sente zizimbawo kasajja kafitina ako kayina fitina mu mutwe ne batandika okukuba Bujingo kakati bamusooka batya Bujingo bagamba nti Bujingo yasabira ekizimbe kya Uganda Revenue Authority nekitonya amazi bakigula bennyini lindako ekizimbe kya Uganda Revenue Authority bagula kigule amazi ne gayingira mu computer ne zifana ki Pastor God no aliduka buli Pastor God ajja kuduka Senyonga kajja kutebenta emisinde kaliduka budusi n'olutwe lwako kakati anti babalagira waliwo ayagala obwa president ennyo nange kyekimu byana yote mubakubedde tasobola tayinza kuwangula mandu oyo omulenzi tasobola kuwangula mandu ajja kututeegula byatwononedde bukyania oluna yani awabi yani ku munyango sezala bwamuteegulire
kuba bita byewa atategula bija kwata bana be bazukulu ba Museveni bireta no omulenzi oyo mujjule muddala obujozo yali ayagala obwa president yakozesa bano ba pastor gadi ba pastor abalala yes kakati ekituufu kyali kimu nti Yesu tiyali ya bujingo no Yesu yali nti aba Uganda Revenue Authority bali kuyingiriya walusimbi sente millions of dollars 3 ne bamugamba nti yo garanti bwe libanga kizimbe kiwedde tulizikuddiza kati abo bonna tubalina kuliko di baba kyogamba muzeeyi ekizimbe kya Uganda Revenue Authority pastor Bujingo kye yasabiranga bakiggulawo amazzi baggula kiggule intentionally gayiike mu kompyuta ino recording zina gakubira wano masasi bona basinyungo buduke kaja kudukira mu America kikalifiira nono pastor gadi aja kudukira mu America pastor gadi nje mu bobu tambi awumule kakati ekyo ne bakimala ne bamuleetya Teddy ne bagamba is this man the first one to divorce abantu ba divorcing pastor kiganda nga yawas na yako sajja kakuru ya kalifa bubi mama pastor kiganda ya divorce sebo wajja kufa bubi hata buyina kye buyina ako kakuru ya kaine mere nenyenyi kase kakabusenga si kabusenga bakaita kobushegu abanyankola abera kobushegu akasasanya obutwa kobushegu ye kobushegu akasajja kobushegu ndekaliyo kakatani kokuba Bujingo was he the first one oyo Bujingo Teddy kitaawe bamuyitangani nga Musoga ngasomesa Makerere professor we Makerere tata wa Teddy professor Naluswa kakati professor Naluswa yaleka mukazi we Busoga najja wase Makerere ngondo takyatambula na mulembe kozi buli wofuna bwe yali diguli mukazi we yalembutse mu difula kuba mukazi yamuleka bukana atashukako you rehabilitate your wife never run away from your wife kuba we wamwagalira yali naye yaliwo by that time so tata wa Teddy oni yali mukyala wa Bujingo tata we professor Makerere kakati Naluswa bwajja okuwasa oyo omukazi Teddy ne bajja n'ennyina Makerere ne bakuba Naluswa emigga emizibu Naluswa nakulimira Teddy kyobola alina ekikulukutu you joke with your parents linda ko muze mukyala wa yali mukyala wa pastor Bujingo Teddy ekikulukuto kyayina tata we yamukolimira I went to the village Naluswa professor Naluswa abana baba wala abato ogenda n'omutono yaba muyomba n'ennyina naye nakwambala Teddy yajja n'ennyina okuva e Busoga ne bajja ne bakuba Naluswa omwana yakuba kati pastor God ne pastor Senyonga be balwanisa pastor Bujingo ate baba kyali ka Senyonga nga kerega omuyika akola statement Museveni akikogerako I wanted to thank Pastor Senyonga for his holistic what nikolego rufwe nikabaira banne wakongo bebatemula ngabe basadaka nikolego rufwe kafeiringa kaferi ne pastor igabwe yafera pastor Senyonga yasanyuka kakati kankubuli baleetirani Kiganda yakola divorce namutebi yawukana is divorce bad. Many people have divorced their wives. Never kaseboa. Kalifawi. Kaja kufabi no kusinga toko desanga mercenaries. Bwanko basiriwo. Aniya bumanyi. Aniya kamenya. Aniya bumanyi obo. Ezembwa aniya zimanyi. Nze bane banyana nakolema. Mbo bayise nyina bamukebera omutwe. Bayise mukwe. Nyina wako yamuti. Yamulalu yali kumigwa. Nakalema yugere nyina tasiba kumigwa anne nakalema jaddigwa puli ku bantu nakalema jagweddalu kuneregamu ajaddigwa nono mulenza jaddigwa kubanga mbonze njavu wala abana bage babone mbonze enfe yasokole tojja kusokola abantu sezala wagulire famu eZimbabwe baleme kukubira wano bajja kukuba n'obuntu babuche kujoga abantu n'olumba abasoga n'olumba kyabazinga n'olumba abaganda obwo buluwa mubuzi ogenda kujja obululu the leadership can only go either to the in-laws or the mama
bulijjo maama oyogera nnyoko ate kati maama mulala nefambuwe eddogo Banyankole should study Dogo. I have applied a Dogo to this arrogant man and humiliated him. Tablos anti Bibiayukira, I tell you now, Magis. He's possessed. I told you, Conqueror, again, quite a moon to Akuba and make a moon per the seed. But about when it does. I think Uganti will say, oh, you Yakuba Bantu. So, what was that? I got it. Tedding nga pastor bujino bamumma divorce. Bamulemezeko. Teddy alemere mbufumbo. Intentionally. Yenga wa chikulukuto. Ngabo tebamuwasa. Kasenyanga. Na kino kipasa gadi. Ngato wamuwasa kisajogo. Njabaka tambiko kisajogo. Yabaga na kitemu. Nizi chikubebi kumwenda mu chaki n'enchiniya samu. Chani ya kitemu. Baga icho kipasa gadi kitemu. Kakati nze bujingo nga mugamba. Bujingo ngenda kukubira abantu bano. Yali awakana. Nga ngenda. Bujingo yali tasobola nti kikole. Ne muleetera video. Nga baloya bateji basasulwa pasa gadi. Era bwe yagenda Entebbe n'abaana be ne bamwogerako bujingo bubi nnyo ne bamala okulya emmere ng'olabye munnaffe ng'olabye pasa agundi akuweereza yakyo oba kipasa gadi kyali kyagala n'omwendako kipasa gadi kati n'abaana ba pasita bujingo nabo babakozesa okulwanisa taata waabwe nga bigenda okumanya nabibega nnyo olwafu ewa Teddy nga bivuga nga biga nti omanyi pasa gadi tumuteeke mu muntu tie the only person who fear who reasons is mirundi gasumba approach ya gasumba tijira ne biconspire nakano bikasibe kana kale kanenyo emputeke yaruma nga kali emputeke kana bibakaitani kano karoya male mabiri obambon tabaka waganga katutte pick up number kala gamu ewa monitor busiru idiots this monitor idiot they idiots male mabiri zera yaleta pick up number nekola ki eyo bujulizi monitor anti bwaya vuwa monitor yagwo musajja bali bamitani kagugube ngali mu Sentinel Bank ya fiwa billion satu olupapula nga lulwononyi enagise buli mu mutwe lukyatunda kati buli ya sente buli sente kati male mabirizi aleta bamugamba aveemu aha era nakubidde Gasumba esimu ne mugamba nti ne mukana akatambi akaliwo Gasumba tebamwogera ku bulungi kuba nambuliza wali wakyamazinga naye baali bamuyita abaana tebalina amagezi bafuga Gasumba bamusobola bamananti gwofuga ensi olina obwongo bunfuga the only sensible person intelligent person in their group was Mwenda era Mwenda bwe yavuddemu kano ko kafere bufere ko kabbibubi ko sukolandoza abantu kufera niko twalira kazimba twakatene kokale buli mfere yenabera wakazimba buli alina omusagama gw'abantu ali wakazimba lye kwonganyizo lya bono kati nga gondi mulaga bujingo bwe byatuuka ewa pasagad ne bibalamu ebibiroya byali bibiri the man of God is not in his mood yajewa ngabo yereka ayina ngano ayina allegations of criminality serious one kati baloya pastor Gadire yali abasasula aba nabagamba I'm not competing with the Bujingo. You can see my clients, you can see my vehicles, you can see my words. They pack from here to Masaka. You know you go what? We Panko. Pastor God. We Panko. Was in Bango Sekoko. Pastor God. What I want is to serve the kingdom of God. What he should do, this man must be arrested with his Malaya, the church crushed, and send him to Chitalia with his Malaya. Gwe bifundu byoyina ebikujjuddene mu nnyuma bwe baali bawogeddeko ebyamaanyi ennyo ebiyitirivu murders what nga baagala bakwate pastor Bujingo Gadi alina allegations mmeka anti baali baagala kusiba pastor Bujingo ne kyaki ye bajiggale ekifalisaayo kyobola sisoma ddiini
ebisajja bino bisiru nnyo kyamuzeeyo olutalo lwatuuka naawo Bujingo akujjiddeyo abakafiiri abakoledde ekkanisa ogigale bali bagakugala kyaki good these idiots cannot go to heaven ate kyokka mukazi wa Pastor Guy no nani omulala mitala bagenda mu State House nga amatunulidde bwenti bali mu State House is embarrassing mukakoyonjo yasirika muka Pastor Guy yasirika kati olwani ayamba Pastor Bujingo butaggala kyaki n'okumutwala ekitali ate katanda mali omulaga gundi mukati ya haji kati tumulemezeeko omukazi Kiganda successfully devoted why akusujja kakulu byakakuba mukazi we bweyagadde omusajja asiika chapati tebyaliyo oyo Pastor Kiganda yali mwavu nnyo nga naye wabwe wali yamasabo omukazi ye yamuyamba bwamala okumuyamba amugobe naye kulubyo abaana bakulubya tweyerere ngono nerezeemu singa tebaali bazukulu ba Museveni singa kuliko abagongo badde njogola nkyanoonya kinakuba omulenzi ono okutta picha ya okubanya abanyamakaga ffenna n'atunyamu atunyamu ku makya n'atunyamu olweggulo n'atunyamu ekivuguto n'atunyamu buli kimu buli kyale mbunjako faasokoola tajja kusokoola abantu okujjako ng'olunza aba rare people kati kana akasajja kazunza olukwe kagusanga amulani abantu kabajjangawa kasajja gwe oyina abantu bolunda wabajjanga kufaamu kikakuba butambi bajja kattirawa kizunza olukwe kakati Bujingo omuwonya ekkomera n'okugala kyakiye mukuba abaabukedde bwalimu naye ng'ebyo byonna Pastor Muhoozi bawanga sente okuba anti Muhoozi ono atutya nnyo and the leadership, the presidents can only go to one of the in-laws or to mama. In-laws ani yesimbawo mubakodde mutubuulire oyo Johnson sinani yakubantu politics is numbers you attack kyabazinga omanyi kana kavuka kemmenga ako akakavuka kati joge kalinga ekinyonyi ekito empungu bweyita ono kyosoma kumanyi bweyita ono kyosoma balowooza nti kafuga abantu ako nga kabafugawa kalya sente ne kagwamu ono w'emmengo akakavuka kemmengo bakoze enkuuka yakaleeta nekaleeta chifu jogondi nekerega womanye ekyaleeta chifu justice kali kakimanyako n'obuga lubindi bwako okwetonda nga yeetonda ki oli yamutumayo alaga abantu nti n'emmengo gyendi gwayina likodi enuka omukoye yatuma chief justice yeetonde nga yamudirect natuma bakamulegeya ne mubaje bagende bakimeyo sente nga yepopularizing n'omukaamaanyi ng'ayina maanyi akyayiganyina ludda bwe yavumya ekyabazinga avumya akanuka nk'amazzi ekaleka kabuma Abaganda jako hoteri zo ku ttaka lyaffe linnya ku ttaka lyaffe tukwasa entwe n'Abaganda era baabavumye katuvumye okukamalubu kamazi ako akajja kanuka oluwumu kajja kanuka oluwumu kaagala kusuula gavumenti ya Museveni ebayambi era Museveni namuyambye nnyo olukwe nendi exposing ate eryo recording endala enuka bwe baava ebukedeya kaduseno jo kaasiiba kali mu kabini kekwese kati bwe kategedde nti ono munne waako bamuyise entebe nekadda mu ofiisi nekeregalega era kajja kuddamu kasole mu kabini bagenda bakwata Museveni yadde instructions baddamu kwogera na muntu as he thinks about what he's going to do treason president yabayise oli bamuyise lwaleero kano kekukumya n'entwe yaako kalinde ebinaddira okumenya basiru akakavubuka kekasigala kokka nga kalikodinga mu mizi kokka I'm recording for my boss. You are stupid. Kabakunyigama nego yogere boss wo. Kabakunyigama di ngogwe mukafumita empiso mu madde kwogere boss wako. Nekadama nekagamba. This is a treason. Muna wako na agamba. Some of you if it leaks, some of you will be in Mbuya, some of you will be yet ajja kubeeramu. Yani abunyanaluka enagisinga enuka nagenda nga sekoko olifukedde bwotambeeko you reduce from sekoko to a dove. So nagati Pastor Bujingo chachi bali bagala jiggala bamukwate bagamba nti ebyuma bya Bujingo bya Muhoozi ebya radio ne TV bali baloza soroti ya Geno Muhoozi ne bagenda mu UCC nembaga mu jijjaka
bakomando bakayole bakafulumye nakano bakayole n'olutwe lwako n'olutwe omanyika kano ka lutwe empisi ate baalabagana dda Museveni kyatamanyi kana kana kekononyono mukoddomi baalabagana dda nnyo baali bamikwano kuva we came from far you go back beyond where you started kasamwe pase ku mukozimu UCC yali yagala kugala soroti nga balooza yajje n'emuke ono yekwesono eriga ku mukozi bagula banda Kenya bamonita musajja bamuyita Kamala bamuhozi bamufuule international community monitor kalinache muhozi si yatakitawo si yamutta mu nnyonyi toyina kikuwanaza toyina kasajja gwe kikuwala nyamuhozi nenka bana nkajjawo tegule n'entwe eyo entwe bagitegula ali luddawa na Lusanja yawoza jambuzi nga yalinyidde embwa nezaala endiga yolowooza musango ki na Lusanja kali kubukedde kali yazabasiru kana Lusanja era nga munnamateeka na Lusanja yawoza yaki na Lusanja mukuguwoza jambu bwe yalidde yafuye yalinyidde endiga nezaala enkoko bawoza jambuzi na nkoko nga munnamateeka na Lusanja amanyi mateeka akyo yasoma raw materials nontiro mulimu bannamateeka abasoma raw material kati how did the case progress era nga no atayagala muhozi era ya mulimu oyo omwana namuloga byakola byonna katakyaliye era baba mbulirira olwaleero simanyi tuli live bwe baba mbulirira olwaleero abantu bangi mu State House nga bambulira nazaala wa akitegeera that boy is possessed. He's not in his normal sense. Meeting Jerry mu State House bagenze mubulirira baba yise bonna abako ne bakyala baabwe naye bamutegeere nti oyo omusajja takyali mu sense ezize. Meeting Jerry mu State House abako babayise yetise mandwa oyo mulenzi mandwa ye muli. So abantu bayinza okulooza nti omukomo mu kubalwa bwa president ng'ayitawa nti gwe Pastor Bujingo dikula mukuba ekigo ajje yesimbewo dikula mukuba ekigo wa tima nomination paper most hated person in Uganda tayinza kuwangula kalulu omanye ekibibo oba ne sente totegeera nti abantu tebakuwagala ekyokubiri bw'oba owunya gwe totegeera nti oba ne sente totegeera nti bakukyawa akamwa toyinza kutegeera nti owunya okujja nga waliwo akobudde gwe olaba abantu bakudduka ng'obuwagizi abujjawo person wa taxi kyabazinga ezo kyabazinga izina jope ayiwa musoga kati amataage baagawezeeyo busoga ejjoko kali mufu eyo mandwe gye yatabula ewaffe mandwe gye yatakula kakati Bujingo mu myezi ne twali tulonkinga enkunga egindi birthday ya Jenemuke erugogo ku birthday ya Jenomozi yajja yes Pastor Bujingo yaliwo era yasabira anje gambye nti mu politics muli mbuzi ndaawo nti ate baba bale nnume tegenda ne baba bale nduusi tegenda. Politics you must come out and identify yourself. Wow, oyimiridde njagala muhozi I support muhozi 100%. Gwe wooli ndi ono yajja kuba bukuba kyobulaba alwana nnyo nange. He must go to his village and the road. He must be a district in his village. He must be poor. No. Abantu gwogenda okubeera district kankubulire omuvubuka oyo nga tatuteegudde byatonedde emyaka gino bamubuulire ne Museveni bamubuulire ajja kubula endabirwamu mu nju ajja kubula amakansi mu nywe bimu ebirero ajja kubula jirita oyo n'omukazi anobe alifiira mukazi go baga nti jogejo lyanyeddeko noniyako nani ku family yaffe najiniyako myaka 2 nemeddeko namwagalya mukazi nze namugamba okukola emisango gijagala ate nagitereka ate bwe yakomyewo kati mufunyeko recording zendala muzeyi nga tunaatera okumaliriza bagamba nti kyali kikyamu Pastor Bujingo okuyingira mu byobufuzi oba byebimu ku nti yandibadde talaga sayidi ye bw'oba tomwagala genda ye wa mukozi oba nange nyinza okugamba nti ffe tetulinaaganaaga mubeera wamu togendayo gwe mukyaki ye togendayo naye tuyinza mugaana kyayagala. Ndabyeko tweet ya Jenomozi gyakoze agambye nti abapoliisi ba investigating mbu yakafiirwa abawagizi babiri nkugambye isima bamukuba amasasi noona abadde agenze mada zonna
So Akulo was a part of the criminal gang. Must be arrested. What side? Area what side? We want Akulo. Akulo to meet human. I let Yamba Akula le make far. Akulo yet I'll give one new. So well anti Akula Yaquata Luquago, Namobonya. Kano, Kofuri, Kano Kosoko Zikenda, Nekaleta Mulamuako Diana. Diana Riavumuna from State House. Diana Rivum. But the Babadi was a Congo Mulamuako, Kekasoko Linda. No Sanga Kanakazi, Akamisa Kahiri, and Kaita Naunu. How can Museveni is a funny man? How can you pick a Sikh person to be minister of heresy? Nakokba, Bakabata Natuka Michitundu, Teba and what? Ne, Costo Kalamanga, Kagenda Michitundu, Nikagenda Michitundu, Kakazako, Gamonite, Mugeda shooting an Ekasuku. Gamonite Kuba, Gamonite Kuba, Gamonite Kuba. Wakati Nkubudia no gamba. Let me give you tips to offend them goes. One, Kasuku, mugenda kushootinga. I don't sign to marry this. Let me give you the final submission. Kasuku. Offend them goes must work with all his agents, must work with the site director, Magambo. Magambo is committed, he's a serious man. Era kyobola monitor temuwandikamu monitor agent mu mercenary media tebuwandika ku magambo. 2 police erina okuyiga abasoma ebyo bya intelligence ne security. 1 police ebuulira abantu nti amasazi agwagwa mu kitundu ebisosonkolesa mbironda balonda ebisosonkole nebyaki babikozesa eki naye muzeeyi abantu nga tetunnabanenya Kaweesi bwe yafa abatemu tebalabikanga Isima lwe yafa abatemu tebalabika abatimu baliwa nabagamba police mpe wiki 2 nkwata abatayise ne General Muhoozi yebuza abatemu nobody is apprehended nakati kirumira bwe yafa abatemu tetubalaba mu involved mweyo gonda assassinate attempt mbababuulira kubanga kati ino okumanya nti abantu ebisosonkole babitwalawo kitegeeza waliwo abasigalawo okujjawo ebisosonkole yamasasi ne mundu zezi kuba abantu kubakwatanga jowe ekisosonkole bamutayimbwa mu mutwe ajja ebisosonkole byaki lwaki ekisosonkole kikozeseza balekawo we banattira balekawo abanatwale mumube mutirewo nga ajjawo ebisosonkole nedda abantu babagambe bugambe nti okujja ebisosonkole by'amasasi tebakimanyi ekisosonkole ogenda kikozesa mu kiteeka mu nyumba akiyoloma mutayimbwa mu mutwe baba mulinnye ekyo kimu. Ekyokubiri kyosobira okukola to ribbon off the crime scene. Ekyokusatu, look at the conduct of the Pastor Bujingo in the last 24 hours. Ayina gye sente zabuddeko ku account, ayina gye yakoze ekyo kubanga tubuuza mu intelligence who benefits from this murder. Ayina gye sente Bujingo, ayina gye yakoze eki abadde ayina appointment oba n'abantu waliwo abantu beyakyazizza abakwata kwemuke abadde ayina gy'alaga. So intelligence yeetaaga muntu ali concentrated mukwata ttiimu y'abantu nga 5 buli omu n'abaleetera ebyobusiru. The third one, abantu mubabuulire nti embwa tezikola nga abantu balinnyewo bangi. Abantu bave ku scene of crime. Abantu bave ku scene of crime. Naye abatemu bo tunaabazuula. Ati zoza cruise. Nze twali mutemu annema kuzuula wa. Taliyo. Kaweesi baamutta. Ati Kaweesi. No apprehend. Ati akubuulire wagonji ebyo mu poliisi bagenda kuttingana ne politics waayo. Nti sente z'abasajja bano omuli ono atunyamu atunyalamu zibadde ziyimiridde ku criminality kusokolanda z'abantu kukola kati bakimanyi Muhoozi tabyagalirako ddala olw'okuba Muhoozi ze clean man yayingidde ekibuga kakati aka kasajja zizo n'enkuŋŋaana ze baleeta banekamba buuli abantu bagana n'enkuŋŋaana babagenya amayinja ne mutawanya abakozi ne mutawanya ki enkuŋŋaana 3 I'm telling you. Tebali kuba bantu. Bawogane kali. Tebawoganira abagenyi. Kubanga kamba buli. Tumalirize. Ensi eno Uganda tewakyali nse hostinga nkuŋŋaana. Zimalawo ssente n'African Union yaddayo ku headquarters
kati obwavu obuliwo wano mubaganda okukolera mubawadde ki mwababirimu muba mukola nemudira abantu mbaja ku nguudo nemukola kana kalina obaliga mu Kampala ate nakawonya nakana akasajja aba EDF nabawulidde nga boogera ku byuma nti kasokola enda z'abantu baagala akabaati bakakaja awo kakati fete tufaani atta vampire ekyokusatu kye baba bakola abo abaserikale nti kati ng'ekyo bwe kibaddewo omuliro gusirika poliisi etendeke be tuyita ba forensic experts kakateebereza baatujjako ebinkumu era akasajja kekaaliyako kakizunza omu buli we kali wanuka buli we kali mu minisita wanuka kakizunza olutweke kali mu binkumu mu fingerprints kazibba sente kati kagamba baddemu ebyo ne mukalinde woteri zijja kutundibwa kubanga balwanyisa muhoozi is clean kakati kagambye kana kamu Kampala ak'obubaliga kakatuziza meeting ne kagamba omanyi okuba muhoozi tugambe n'abamajja ababe balemeddwa tuteekawo kampu aba EDF bali kubakwasa omutwe kwepakira ku bodaboda zaabwe dira obubaliga obuwumuze kasajjamu akasajja kwako mu Kampala ne petrol station yo bali bagenda kujoja wumuze obubaliga kale tetugenda kusukkawo wano mubadde balabi balungi happy new year sebo Diendi lwakuba abantu bange toyagala babuuzaako kubagamba happy new year kuliko bangi Kasuku wali Serengeti Kasuku yali Serengeti tayagala Kasuku tayagala kamera awo Kasuku kamera tajagala so bwetutyo bwetubaddeeyo olwaleero kasigale wano ne Kasuku tugira tunyumyanyumyamu ketusigire nga tunyumyanyumyamu wano bwetyo bwebadde naye nga Pastor Bugingo tukusaasidde nnyo bambi ketukusabire one ketukusabire osuuke bwebityo munange ebyensi webikola ki webibeera naye nga bwetyo bwe mbadde olwaleero enkyanja kuba wa analisinsi yange kangira nsigala wano n'emuzeeyi tukazino nazo bazituseera bannaye nkulisaayo nnyo ababadde mu enkuuka ye yasinze Kasuku anampa analisinsi enkuuka ye yasinze kati mwabali eniskini munvumira ki ani ayati ndi mwogezi wali yeni ejo nakoze shone saimo nena banga abantu bali eniskini munvuma kati munvumira ki ayati ze ndi mwogezi wa Fankon enkuuka ye yasinze Nkwacho festival yafunye abantu 13,000 ze mwafunye enkwacho yagenzo bagwako ku macha ati mwe mwabadde mulidde amayirungi kati nga buli mutwe mulaba buli mutwe mwabadde mulaba mu basatu nenge ekyaddala enkuuka tobongoota ye yasinze enkuuka ye yasinze mayinze juniors enjogera mazima kati muli oko muvuma ku TikTok ali agaze ni mwogezi wa Fankoni Forest mbo junior butakuwa sente bambi nze nina sente zange nze sikola analysis kunsasula njikolerera ggwanga ewe tuteeka mu level zamu kali nalebe bakadama junior alien omuvuddemu mayirungi geegaba kuba
nenge enkuuka ye yasinga abantu mukitegedde ekyo era temuddamu n'okugamba mbwekuuka simanye enkuuka yasinga enkwacyo naye kati mwe mayirungi gaali gabakubye mwakeera ku makya. That's when you understood nti baba kiki baba wangula bayina abantu 13,000 Ronald Mayinja yakabirawo Ronald Mayinja ye yali soba nenga bwebityo nawulidda Lweigi bamukubye obucupa gwe Lweigi webaze ne Katonda nti wayimba kati babebekulu bo tebayimba nalabye abawestana muli banyivu mbu Lweigi bamukubye obucupa bamukubye obucupa enkuuka bwetyo bweba ne babebekulu tebalinnyayo kitegedde so temubeeraawo kwekubagiza fe batukubye obucupa afe babutukubakubadda kati gaemu abava mu west mwakategeera nti obucupa weebuli wano wano abantu beekuba obucupa ne biggwa bebekulu ng'ate muganda ye teyayimbye kati ate gwe Lweigi wafunye n'omukisa oguyimba kati you are complaining wano naawe abantu bwe batyo abantu wano mu Central bako babebekulu baali yadda sente za gavumenti kati lwaki baba bayimba naye nga nammwe abakuba abantu obucupa mweddeko guno mwaka mupya empisa zammwe muzikomye mwaka guli tetuwagira kuba bantu bucupa naye kati nammwe era nammwe mukaaba nnyo Lweigi wa makasita wayimbye kati kyoba okola Lweigi gweddayo buzimbalala oyimbe eyo ate waliyo bucupa naye wano ekikono kiri mu nkuuka awo nalabye abagamba mbu Kabaka teyazze kasita Semakookiro yabaddewo annange Semakookiro wabaawo ne Ssaabasajja Kabaka abaawo mutemukitegeera nti ye second in command kati Katikkiro lwaki wali odde emabega ga ttenti okubire Kabaka essimu ng'abantu batabuse naye gwe kakati era Lweigi okaabisa kyejo olaba bavuma Katikkiro gwe amaaso gamukanuka abantu bamuga twagala Kabaka Katikkiro yadde emabega ga ttenti n'akubira Kabaka essimu namuga bagambye bakwagala awo mu nkuuka awo abantu baatabuka ne bamugamba Katikkiro tetwagala otumaleko wuzu leeta Kabaka gyali nadde mabega ga ttenti n'akubira namuga mukama wange bagambye bakwetaaga ozannyisa abantu b'omu nkuuka tebasaaga awe baleetera omulangira Semakookiro n'abawuubirako Abaganda ne batereera baamala kuleeta mulangira Semakookiro n'awuubira ku bantu abantu emitima ne gibakka so n'olwekyo ebintu by'Abaganda bwe bityo ebiba bya kibuli